tugenda kutunulira emikwano jetuemaliza oba jetube jetutwala nti mu butuufu mikwano gyaffe. Era nga ngenda kubuuza okiriziganya n'ekiteeso kya Nakimera kye yaleese nti mwana muwalono Sofia yewangulire Kimera. Ekyokubiri, Sofia nga Sofia ye kennyini anakkiriza atuule mu bufumbo bwa Kimera kuba twalabye bulungi nnyo nga Kimera amubuuza nti gw'oli mufumbo n'amugamba nti siri mufumbo era n'alaga nti yeeyiiya bweyiiya yeekolera mirimu gye. Ekyokusatu, Kimera nga Kimera anaagwa mu mukwano ne mwana muwalono Sophie bw'abanga Sophie mukwano gwa ani gwa Aleni era nga Aleni yali amuleese amwanjuleyo nga muganda we. Ddala ddala bw'obeera musajja oyinza okukwata n'okyuka n'owasa omwana ow'obuwala ono oba ngenda kugamba nti Kimera nga Kimera nze ndaba nti ate bw'aba akedde ku makya n'agwa mu mukwano ne Sophie abasengavudde nga zeemu atya. Bagamba nti mbulira gw'oyita naye nkubulira empisa zo. Bw'abeera nga Aleni abadde mwenzi, bw'abeera nga Aleni abadde afuweeta enjaga, which means nti ne mukwano gwe chansi ziba ntono nnyo obutakola mikwano mirimu gyani gya Aleni gyakola. Yes, twalaba bulungi nnyo nti Aleni ali mu ba Black Threes naye ate bwe yali aleeta emikwano asazeewo mukwano gw'ono Sophia ajja mubeererewo ajja abeerenga ki nga muganda we, which means nti ne Sophia lwakukaza maaso nabeera ng'ayatula ebyama byani ebyama bya Aleni naye yennyini asobolera ddala okubeera mu ttuluba Aleni lyamutwalamu. Era nze ngamba nti Kimera bw'anaaba akedde ku makya n'agwa mu mukwano ne mwana muwalono Sophie era stiru agenda kubonaabona n'abakazi. Ky'obalaba nti abantu abamu basobola okukeera ku makya n'agamba nti abakazi bantama abasajja bantama naye nga ye yennyini tasose kwewummuzaako nga ye kennyini teyewadde budde kunoonya. Ddala omusajja oli bw'aba yantawaanya musajja ki gwennyinza okukyusa ne muzza mu kifo ky'ono? Omusajja oba omukyala bw'aba yantawaanya mukazi ki gwennyinza okukyusa ne muzza mu kifo ky'ono? Kubanga bw'oba olaba embeera za Kimera mbeera nnungi naye abakazi be bamutabula naye ate Kimera teyeewabudde ng'omusajja agamba nti kanneewemu katayimu nsobole okunoonyezaamu omukyala akola ki anansobola oba si kyo okutuula ne famire ye n'agamba nti bannanga ayinayo omukyala amunoonyeze nga bwe twalaba nti ndagire okufuna akazooba si ye yamwenoonyeza ngaani nga ndagire wabula Kimera ye yanoonya akazooba ate n'anoonya omuntu omutuufu nti ne Kimera bw'aba agezezzaako okubeera nti anoonya abakyala ne baba nga bamugwa kkono nze nno mbadde ngamba nti ke kadde okusetolinga n'atuula ne famire ye oba maama oba bannyina n'abagamba nti kakati muguno eno kyansi njibawadde njagala mubeere nga munoonyeza omukyala omutuufu gwe nnaasobola okubeera naye. Kisobokera ddala okukeera ku makya nga Kimera bamunoonyereza omukyala nga si yamwenoonyereza ate munnange n'afuna omukyala asobola okumugondera asobola okumutya nti lwaki? Ebiseera ebisinga buli lw'okeera ku makya n'osisinkana omusajja nga tasoose kubeera nti akukwana wabula nga bamukufunidde oba oyina respect gy'omuwa oba omutyamu newankubadde nga nakyo kisobola okutuuka maaso ne kikyuka omuntu ng'akumanyizizza amaaso naye ate osobola okumugamba buli ky'oyagala nga waakamufuna rather than ono gw'osanze n'omukwana ne mubeera nga mutandika okweyagala. Na yes, kirungi nnyo omukyala okukeera ku makya okwenoonyeza omusajja gwe weerabidde n'omusajja okukeera ku makya okwenoonyeza omukyala gwe weekoze ki gwe weerabidde naye ate omukyala gwe weerabidde aba akunyooma aba akuyisaamu amaaso y'ensonga lwaki nti ensangi zino osanga omukyala ng'afumbiddwa mu maka ng'omwami asigadde amuyita linnya lye Kimera asigadde omukyala bamuyita linnya lye Joani kwegamba nga tavuddeeyo ng'omukyala kuwa mwami oyo ka respect naye omukyala bw'abanga bakulabidde mulabire asobola okusigala nga akuwaamu ka respect ate era n'abazadde ng'abazadde asobola era okuba nti abawa respect lwaki nti gwenga gwe takwefunidde era akedde bukezi n'akufuna manya ne bamukufunira n'akufumbirwa nga takumanyiiko yadde nti aba asobola okutya aba asobola okusigala ng'akola ki ng'akuwa ekitiibwa aba tasobola kwasanguza kamwa akole ki akuvume nti ekiseera we kituukira omukyala abeere ng'atabuka abeere ng'asobola okuyisaamu amaaso ate oba oluusi obufumbo buba bunywedde ng'alina by'asobola okutunuulira nga ye omukyala nti nno be ŋŋende abaana bange nkole bwe nti kino na kino naye omukyala gw'oludde ng'oyagala yesu obufumbo busobola okunywera
era bangi bakoze obufumbo ne babujjamu eky'omugaso naye ate bw'ogenda okunuulira ennyo percentage eyabedda gye baakozesanga nga balabira abaana ab'obuwala abaami n'abaami abakyala nti abakyala baafumbanga omukyala yatuuzibwanga omukyala n'abuulirirwa era n'agamba nti ogenda fumbirwa gundi n'amufumbirwa nga tamumanyiiko nga tamanyi mayitire nti n'afuna omutima guli oguba guwa omuntu oyo ekitiibwa naye ab'ensangi zino mwekwana ne mumala emyezi etaano mwaka gumu mweyagala kwegamba n'otuka okuleeta omukyala ewaka ng'ate munnange akuyisaamu amaaso nga takutya ng'akumanyidde ng'asobola n'okwasamya akamwa asobole okubeera nti akola ki nti akuvuma so ebyo byonna nandaze naye mbijje ku kintu mwana muwala Nakimera ky'agambye nti ate mwana muwala ono Sophie abeere ng'afumbirwa Kimera nti ne bwana aba amufumbiddwa obufumbo tebugenda kubeera bulungi tebugenda agenda maaso kuba olw'ensonga nti ate Sophie mukwano gwa Allen ate Allen abadde ayina emize agent which means kino kyekinywi kyatambulira tosobola kungamba nti bwabanga Allen abadde mukwano gwani gwa Sophie nti ate Sophie agenda kweyisa bulungi yes ekyo kibeerayo n'ofunaani mukwano gwo n'ajja n'ayagala bbaawo ate ye namunaye n'afumba n'okusinga naye ate era ebiseera ebisinga nti bwe muba mubadde mulina emize gye mukola kiba kizibu nnyo mukwano gw'oyo okufumbirwa n'otakola ki n'atagikola nti asooka n'abikako ngera bwe twalaba Allen bwe yabikako nga tulaba mukyala mujjuvu mukyala wa mirembe ate gye bufundiikiridde nga munnange katula kakoze ki katula k'ebisebuka so nti Nakimera bw'akeera ku makya n'agendera ku kiteeso kya Nakimera n'agamba nti kampasa ono kambere n'ono agenda kuba ateda azzeemu kwesimira ttaka nti Sophia tagenda kulongookako n'akamu bwabanga yatudde n'ayabye ekyama kya munne kye yamubuulira nga kyama era n'amugamba nti kikuume nga kyama n'amuleeta ng'amanyi muganda we n'akyabya n'atuuka n'okuva eri ajja akyabize mu maka ga Kimera which means nti naye si mwesigwa era naye si muntu mulamu omuntu yenna nze ng'amba kino yandibadde takikola weewaawo nti kye tekyabadde kirungi okubeera nti Allen yalimba abazadde n'aleeta emikwano naye ate Allen yali manya Sophia yali talina kumwabya n'amwabiza ne ne mu maaso gaani ga Kimera kubanga yandisigadde akikuuma kimu kyakubiri ye Nakimera abadde takimanyi bulungi nti Sophia ono ddala kituufu si muganda wa Angela wadde nga yasoma naye omuntu osobola okusoma naye naye nga tomanyi baganda be bonna kubamalayo ne bwabeera ki ne bwabeera mukwano gwo okugyako nga mubadde mubeera wamu mubeera ku kyalo kimu wasobola okubeera ng'akola ki ng'abamanya ne bw'aba nti abadde mukwano mukwano nga musisinkanye ku ssomero nze nsuubira nti tosobola kumalayo bafamire ye bonna nti kaakati nti Sophia yandibadde ayirawo munne omubiri n'agamba nti kituufu oyo sisita wange mwana wa mama wange omuto n'asobola okubeera nti akuuma ki obufumbo bwe naye bw'abanga naye yavuddeyo n'abeera nga ayogera bino n'aganaga which means nti naye yennyini si mulambulukufu era singa bukeera ku makya Kimera n'agamba nti agenda kumuwasa nze ndaba ng'abeera sengavudde ngazeemu gwe ku lulwo ekintu ekyo oyinza kukiraba otya mpa ku nteesaayo nga bw'osubscribinga bw'olayikinga tube nga tusisinkana.